Olvalo okulaga ekibinja kyababbi ekyalumba supermarket ya His Grace Grocery erusasekosa nejje na Miss Grocery ebule nga ne batandika okubba ebintu omuli amata n'emyenge bepekera mu bitundu by'ekyama nga kamera za CCTV zibakwata okuva olwa poliisi yatandika okubanoonya. Olwaleero poliisi ekamu mpereka ababbi babiri beekutte oluvala okumala akaseera ng'ebalondoola ku bakwatiddwa kuliko James Opendi ng'omuvuzi wa bodaboda nga yalabikira mu katambi ng'atiika bamaze okubba Ramadhan Kamangu y'omu ku katambi kwe kalaga nga yisonseka emu ku bintu mu kkooti. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala Media Luke Oyesigira ategeeza nti okukwata abantu bano kiddiddi okulaba akatambi k'ababbi bano kataliko nfuufu ng'omu ku balaba ye musirikale wa poliisi ekamu mpera ng'omu ku babbi eryamumanyi nti abeera mitundu ebyebwayise. Naddala omusirikale ali ku poliisi y'e Kawempe yeetegereza footage eyo naddala akatale fubikende ekisobola okulumya n'aba nti alina omuntu gw'alabyemu gw'amanyi ku kitundu awo yamutegeera n'atandika omugoberera mpolampola. Omusirikale yatandikira okunolola omubbi ono ng'abagenda muli Nyakagere Kagere okutuusa lwe bamukutte. Agamba nti bano bakkiriza nga beenyigira mu kubba supermarket yalusazikosa n'eyebulenga ne bategeeza nti balina ekibinja ky'abantu 10 be bakola nabo. Oluvannyuma lw'okuba nti bamukutte n'atubuulirako n'abalala b'abadde akola nabo era nga mu kabidi ako kennyini waliwo omulala eyali abalinzi n'ebule piki naye tukukwata. Mu kiseera kino poliisi egumiza abantu nti ababbi abalinnya Kagere Kagere abakwatibwa essaawa yonna. Sofa bwe tutaddeko amaaso ne bwe tukyalumbula bawerako 10 era nga tujja kubatumategeeza ddi we banaabakwatiddwa na ddi we banaabatwalibwa mu mbuga z'amateeka. Nakibuka Jennifer nga yenanye supermarket yajje na mini grocery bulenga naye aze ku poliisi n'alaba ababbi bano n'akisa nti bamukubabbi abamuyingirira mu supermarket ye. Abo abasajja babiri bakutte be baatwalanga ebintu mu ebyo ebijaketi era nze mu kamera mu bifaananyi byange era bebo bennyini era mbina bebo bennyini naye neebaza poliisi olw'okuba nti esobodde okukola effort okulaga nti mubaako abamu bwe bakutte ate njagala bano webakutte batwalire ddala ku source gye batunda ebintu byaffe. Yenna bakyakalonga nanyini supermarket ya His Grace Grocery erusaze awulidde essanyu olw'okukwatibwa kw'ababbi bano era neebaza poliisi olw'omulimu ngwekoze. Bayisizza abantu bangi bubi era tebatuleka bulungi. Poliisi yeebale nnyo okuteekayo omwoyo ne public njagala bavunaane basasule loosi zonna. Abudu Muwonge yakusakidde Gulyeno ku Lwabukedde TV.